MTN yemu ku kampuni ezikyasinze okuteeka ssente mu bulango. Wabula nga akalango ke yakasemba y'okukola aka MTN GAGA, abantu bangi bazzenga bakoogerako nti si kalungi naddala eri abaana abato olw'ensonga nti bagamba nti kapromotinga ebyobuseegu. Pastor Martin Semper owa Makerere Community Church yakuba essimu mu kampuni ya MTN n'agezaako okubanyonyola ensonga nti abazadde bayita mu kusoomooza kw'amaanyi okukuza abaana, naddala ng'abaana balaba ebintu ebifaananyirizaako ebyobuseegu, tekibaweerera ddala buzibu okubakuza mu nkuza ennungi. Era ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 11 Oktoba, Pastor Martin Semper esinkana omukulu owa MTN amanyikiddwa nga Sylvia Mulinge, n'amunyonnyola nti abavubuka bwe babeera nga balaba ebintu ebyefaananyirizaako ebiti kisobola okukyusa enneeyisa yaabwe olw'ensonga nti naddala abaana abato bo ate kibawaniriza okukoppa buli kye balaba. MTN yavuddeyo neeba nti ewuliriza omulanga gw'abantu bano ab'enjawulo era nekkiriza neggyayo akalango kano akabadde kali ku mikutu egy'enjawulo omuli YouTube, X, ku TikTok. Buli womanyi nti balina social media handle wonna wonna akalango kano basobodde okuba nti bakaggyayo. Akalango kano ke nkugamba katandika nga omusajja omu ali mu yafeesi ng'alina n'essimu ye gy'abadde anyiga, kati n'afuna message emutegeeza nti alina MTN GAGA bando, olw'amasanyu amangi ayimuka n'azina n'aleka by'abadde akola. Omukyala ono omukulu mu MTN amanyikiddwa nga Sylvia Mulinge yategeezezza nti kampuni yaabwe ejja kubanga eyita abavubuka mu musomo basobole okubuulira kampuni eno biki bye bandyagadde okubanga balaba mu bulango bwabwe n'ebintu ebirala ebigwa mu ttuluba eryo. Kaakati gwe mupya eyakatwegattako osobola okubanga otusubscribinga ku YouTube channel eno, naawe ali ku mukutu gwa TikTok osobola okubanga era ofollowinga. Wabula ate njagala nkutegeeze ku show egenda okubeera wali ku Felix Lounge ennaku z'omwezi 7 December wa 2024, era nga show eno bagitumye The Big Name Concert nga etegekeddwa mwana mulenzi DJ Deco. Ng'ebbaala eno eya Felix Lounge esangibwa wali ekirinnya ng'eyandyetaazo tiketi osobola okuyita ku namba y'essimu 0756 7335 9 10 atakuumira mpeera.